Ekyokulya sirina, sirina kyakunywa, abaana beetaaga amata, beetaaga engoye, beetaaga buli kimu. Maama Nabbanja, Anita Amongo mwenna. Maama Naiga Margaret nga yazaala abaana basatu omulundi gumu ali mu maziga olwa bba Walakira Godfrey okumuddukako olw'okutya obuvunaanyizibwa ng'ono tumusanze ku kyalo Namaliiri ekiri mu Town Council y'e Nakifuma Naggalama mu disitulikiti y'e Mukono nga mu kiseera kino abaana bano bawezezza emyezi 3 nga maama ono y'atoba nabo. Ekyokulya sirina, sirina kyakunywa, abaana beetaaga amata, beetaaga engoye, beetaaga buli kimu. Maama Nabbanja, Anita Amongo mwenna. Maama ono omusasi waffe amusanze mu muzigo ng'afumba kkoota y'ebijanjaalo balirwana gye baamuwadde ng'abaana bo babadde bakaaba ebitagambika olw'enjala olw'ensonga nti nnyaabwe talina mabeere gaabayonsa ng'ono asabye abazirakisa okumudduukirira kuba embeera gy'ayitamu nzibu nnyo. Banaye muntaase, ndi mu mbeera ennyumba bangobamu, sirina gye nzira, baagala nnyumba, sirina ssente, sirina yadde 100, baana balwadde, kugamba ndi awo sibitegeera. Atunnyonnyodde nga bw'azze atoba n'abaana bano okuviira ddala bba Walakira we yamulekawo oluvannyuma lw'okutya obuvunaanyizibwa obw'okulabirira abaana abasatu. Bwe twogeddeko ne balirwana abagezaako okuyamba maama ono, bannyonnyodde embeera gy'ayitamu nga bagamba nti nabo balemereddwa olw'ensonga nti tebasobola kumuwa byonna bye yeetaaga. N'abaki n'omukyala ono era mumulaba talina mulimu, talina bw'atudde, era ali awo nga bw'omulaba, nga bw'olaba abaana abo nga bwe bali, talina bwasirizi. Ayagala nabutalya naye ate. Bano nabo basabye abazirakisa okuvaayo bayambe maama ono nga yenna asobola osobola okusindika obuyambi ku nnamba 051 34 32 92 ng'endala eri 0780 94 38 85. Talina gy'alaga, talina gy'agenda kulaga n'abo baana. Andiroja ayagala mugoba, ayagala mujja mu nnyumba. Aba alinayo ku buyambi, amuyambe, aba amufunira ne w'abeera, abeere n'abaana asobole obbakuza. Weesa Paul yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaleero.